Abekitongole kivunaanyizibwa kuwandiisa abantu kya Uganda Registration Service Bureau beganye ebiwandiiko by'omubaka omukyala ow'erengo Ssennamujjudde Nozio nga bagamba nti emikono egiri ku biwandiiko bye egiraga nti yakyusa amannya mijingirire. So two witnesses testified, they finished their part, and even when you go to this person, the next one, you'll see that he didn't cross-examine. Pending the supply of the document. Bino bibadde mu kkooti ente Masaka ekubirizidde omulamuzi Aisha Nabukeera. Namujjo asoose kusomera emisango eneejja okuusa kujingirira amannya ge era nga bino bye yawaayo mu kwewandiisa mu kifo ky'omubaka wa Paalamenti kyokka n'ajeegaana. Abeeganidde omubaka ono mu kkooti kuliko Vivian Ayero, Kisaruliya Agnes ne Jacqueline Anago nga bano bategeeza nga Namujjo bw'atabalabangako. Kisaruliya Agnes avunaanyizibwa kwekebejja ensonga z'abawandiisa ebintu eby'enjawulo mu kitongole kino annyonnyodde ng'omukono ogulaga nti yagusaako nti si gugwe. Bano bongedde ne bakkaatiriza ng'ennamba 7-69 omubaka Namujjo yakyusiza amannya okuva ku Namujjo Cisse okwongerako erya Nozio bwetamuweebwangako ng'ono okusinza ku biwandiiko byabwe. Yali asaba Powers of Attorney mu kampuni ya Green Life Uganda Limited era ng'eno yaweebwa Brian Mahabula. When I got this request and made a search on our registry, and it revealed that the number that was registered as 7,649 belonged to a different document, which was a power of attorney, registered on a different date. Wabula pulida w'omuwawabirwa Godfrey Kadebe akiradde ku bakungu bano nti bwe bakola ensobi nga bagabira ekiwandiiko kino ennamba bo ne bakyegaana. Okuwulira omusango guno kwongezeddwayo ku Lwabiri Agusito 2016 Yasinta Bwanika yakusakidde guno ku Lwabukedde TV.